Today is the global day of citizen action, and we are right in Kasana Luwero. Jamila, have you ever heard about MDGs? Yes. And what are they about? Thank you very much for the answer. Nalueso, have you ever heard about NDP, National Development Plan? Yes. What does it say? Thank you very much. Have you ever heard about Luwero District Development Plan? Yes. What is it about? I don't know the meaning of that. Okay, thank you very much. Now, the first point I am making is that all of us here have an idea, but not the full truth. So this event today is about learning. Because if you don't know, you will not be able to hold government accountable. How I hate you. I can't suffer because of you. In towns and villages, everywhere I'm in poverty. I look for money day and night to get food for my family, to pay school fees for my children, to build a simple house where I can live. But you, Mr. Poverty, you block my way. Goal number one of the SDGs in the year 2030, there should be no Ugandan that is poor. Tulina obwavu. Ebyettunzi tetukyabirina. Tetukyalina byattunzi. Fu wano mu kitundu kyaffe wano twali tugaggawalira ku mwanyi. Emwanyi zaalibwa akawuka konna ne kagera ki ne zikamalawo. Tetwagala gavumenti egende ng'eva kumu ng'etoolerwa omuntu ssente ng'emuwa kuba ssente empete gaggawaza. Naye ssente obugagga bw'ekitundu kubaamu mirimu naye muno temuli mirimu. Kusaidia yangu teri chichuse kuvaira ndi mwavu. Ogoli mwavu. Eh, sete nzino nyane zimbula. Mpozi kubalala na yenze nganze kusaidia yangu. Sina wa kubavu lonji. Yaga government etuwe mirimu. Yawe mirimu. Eh, tuwe nganafe tukola. Change chengamba
nti enkula nkula na tusaa gigendamu nga tetuli balamu ebyobulamu ono mu Luweero bizibu nnyo ddala kubanga omuntu osobola akola nteekateeka yakulaakulana nga toli mulamu nawe weejjanjabira olwaleero enkulaakulana tesobola kubeerawo mu bitundu lwaki amalwaliro matono nnyo namba bbiri amalwaliro temuli ddagala. Nende kuwange ndowooza tobukulembeze mu buwangwa buvunaanyizibwa nnyo ku miramwa gino gye tugenda okuteesaako ng'obwavu. Tosobola kujja bantu mu bwavu ng'eggwanga liyimiridde ku bya bulimi naye ng'ebyobulimi tobusosowazizza. Tetusobola nga bannayuganda kukulaakulana nga omutindo gw'ebyenjigiriza guli wansi nnyo mu ggwanga. Wataza kuddira musomesa akeera ku makya from Monday to Friday afune ennaku bbiri zatuulamu oba nnya mu mwezi n'omu emitwalo asatu ng'alwanira eggwanga omwezi mulamba n'ogira MP agenda okukiika olunaku lumu mu paalamenti n'omuwa obukaddaana mulaba nga kiri feya. We should talk about inclusiveness. Teri nkulankulana esobola obeerawo ng'abalema babalese ku mabbali. Wotunulira ebibira byonna byonna babitemye nga babyokyamu amanda n'okusalamu embaawo nze ŋŋamba bye biviiraddeko enkuba obutatonnya. Kakati nga nze ate alya ku miti nkisangamu obuzibu kubanga era bagana otema emiti nze naye mbasijjafuna kyakulya nkimanyi nti kyono n'obutonde bw'ensi naye wakalirwa okubeera nti nange kwendya ku lubaawo sirina nnyo kyenyinza kyogerako kiwanga wabula nze kyemba ŋŋamba bannayuganda bonna gye bali kwongera mumanyi kusimba miti mirala tusobole okubanga ensi yaffe tetambula bubi. Olukiiko olw'okubiyisa enkya kyekitulese wano olwaleero tubisabire tubitegeere ate tukuutire abakulembeze baffe. Tekijja kutuyamba bwe tuwulira nti Brazil yabituukiriza naye Uganda byagirema ne Uganda tekijja kutuyamba okuwulira nti ankore baabifuna Luweero byagaana n'obweba mu Luweero tekijja kuyamba neiba wowe yeekolako mwavu wene osigala kuli mwavutoyomba na munywanyiwo twandibadde ffe nga tukolagana bannabyabufuzi tetwawukana temwasuubize pewo omutukirize kabira Luweero tufube tuzimbe Luweero ebitole biva mu Luweero bannange njagala Luweero. Banga yamala dda okuteekako empenda okutema empenda bwe tugenda okuyita okulaba nti bino byonna bigenda kutuukirira tulina kye tuyise National Development Plan ey'okubiri myaka 2016 okutuusa 2021 yabirambuse bulungi kati kyensuubira nti ba abakulembeze bonna bwe bajja okusaba akaruulu mubuuze sebo oyagala akaruulu obwavu ogenda kubugoba otya amazzi tugenda katwala tutya eby'enguudo onoobik
kora. Since I met you, girl, I had a chance to be the kind of man that you wanna take. So I'm coming back for you.